nakuya sa vile kusi mwenda shia pikipiki wa muji ya Goma. Mina kia interpele conscience ya maire de la ville, conscience ya gouverneur, conscience ya redoke, conscience ya kila mtu mwenye anajua kama vile komanda region. En même temps, tout va monter notre task force de la province. Mais tout n'a qu'à ce moment, il y a des gens qui ont fait une campagne. Kampanye. Au moment où adui y a Afrika hapa, musishangane tunapigia adui mikono. Haiko sienjo adui, mais il y a des gens qui adui ya kakamata province. Tutakuwa sanse kumupigia mikono, juu nye njobe nye mnaza tuonesha sabibaya. Nous avons voté pour vous, tulifanya yote juu yenu, mais par contre mnaza tulipa nini sasa. En fait, je minasema, tunalisha jamaa mingi, tunalisha jamaa mingi, tunasomesha. Munasikia, choma na murevoir ile mamezire mulikamata juu ya batoto wa province. Je minasema, na wale bandugu yetu walifungiwa kule, ni ba motard venye banexerce kazi zabo mprovince. Ce ne sont pas des criminels, vile kisi walikuwa akize. Nkwanjiza na tegwe mukano gafe atugobera iranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo amaulire agava mudi mu kibuga Goma kigambibwa nti abavubuka bano aba boda boda bavudeyo ne baraga nti bo bagala kulaba kubayekera ba M23 abavubuka bano bagambye nti government che bakola te kibinyo kiyitiride bagala kulaba kubayekera aba M23 okusinzira ku VDNO abavubuka bano abavuga boda boda mu gwanga ya DRC bavudeyo ne bagamba anti government teyewunya ngirabye ngabantu bano mu kibuga Goma baniriza abayekera ba M23 abavubuka bano bavudeyo ne bagamba anti government chebakola kibinyo okusinga ate abayekera aba M23 chebandikoze abavubuka bano bavudeyo ne bagamba anti bo bagala kulaba kubayekera ba M23 galaba yingire kibuga Goma olw'ensonga nti babalina mu subi nti bandikole chenja ulo olw'ensonga nti government chebakola ate kibinyo okusinga abayekera bano aba M23 chebandikoze Eastern Democratic Republic of Congo ngokulwanagana kukyagenda maso wakati wabayekera aba M23 Namaje aga Fadak awamu na aga Sadc ngabo naba kyagenda maso n'okubanga abagatamanyi okulaba nti balwanyisa abayekera aba M23 amawulire agava mu kibuga mu bitundu okuli Kaluba ne Mushaki kigambibwa nti n'ebitundu okulirana Mushaki kigambibwa nti obulumbaganyi bukyali bw'amaanyi Amagye aga Southern African Development Community Sadc bagena masono kubanga bakasuka bomu mu mfo ezenja ulo nga bakasuka bomu okulaba nti basanyawo abayekera aba M23 naye amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti ate bomu zino zikosa abantu ababulijjo ababeera mu bitundu bino okuli Kaluba Mushaki n'ebitundu ebirala ebyenja ulo kakati ngokulanagana ko kukyagenda maso mu gwanga lino area DRC abantu bongedde okufa abantu abatalina musango banansi ababeera mu bitundu bino okuli Kaluba ne Mushaki n'ebitundu ebirala ebyenjawulo nga bomu zikyakasukibwa mu buli nsonda abajasi bano aba Sadc bavaayo nebewera ne bagamba nti ku mulundi guno batekeddwa okola enkyukakyuka mu Eastern Democratic Republic of Congo nate baddemo bagobe abayekera bano aba M23 era gavumenti ya DRC Amagye aga Fadak aga Democratic Republic of Congo bavuddeyo ne bagamba nti amagye ganaga Sadc ganjawulo sigega munga amagye ganaga East Africa ne bagamba nti abayekera ba M23 ku mulundi guno bakukifunamu kakati we twogerera obulumbaganyi bukyali bw'amaanyi nga bomu ezikozesebwa azigena masono kubanga zisanyawo amayumba g'abantu zisanyawo ebintu by'abantu era abantu bongedde okudduka mu makaga Eastern Democratic Republic of Congo nga basetolinga mu bitundu ebyenjawulo nga bagala okulaba nti balaba ku mirembe naye nga okulanagana ko kukyagenda maso Eastern Democratic Republic of Congo nga bayekera ba M23 oluvannyuma lw'okuba nti bafiirwako ba general baabwe kigambibwa nti abayekera bano bavaayo ne beewera ne bagamba nti tebajja kukkiriza kufanga balaba era abayekera bana ba M23 bavaayo ne bagamba nti message gye balaba bagitegeera era ne bagamba nti batekeddwa okwanukula message eyo eyabakulu bano abasajja abajasi aba Fadak
Stay tuned and don't forget to subscribe.